ddene ate likutuka kutuka nfumuka kati yawe enkuku nyi wansi eno bobo sula wansi nezigandi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ofudde kati chovoli jamu ne mwera mune mwiwa mwa amazzi ne mwala muno obusane muteeka mwe epya timugenda ku maduka musala musazi gwe salira yo uyanga lyeliyo iyo likuwa kwa utulu tulimuli subhanallah bine bifaliso bibaba liti bigendo balwazi obulwazi bwebifumuka bigenda mu nyindo nga zirwazi oli oli abantu balinga ku oligino yo mugaso gw'ebitooke gwali ogumanyi gwamanyi kulya buli naffe twakulanga muno obuliri kati noddira ekyayi n'osiba omufaliso gwo guno gomaze okuteeka ku mulizo weekoledde n'ogusiba bireke kugwa n'obinyweza n'oyiwako ekikunta ekira n'okyebikka mwe muva irimu eno gye nfumbukula ya musanja maama ojjukira oluyimba lwaki kwabanga obwana bw'enkoko obukulira mu ssanja katonda n'abukuuma kikwabanga twakulira mu ssanja allah n'akuuma tetujjangamu ab'amasannyalaze awo n'ayiwawo kikwabanga kikwabanga yali oba yali ki olubali ku mubisi banywa bayimba batamidde bonna ennaku tetta okulira mu nnaku allah n'agikukuumiramu ekyo byonna byenjogera bapulezidenti bonna n'abandi mu myaka gyange bankoneramu bukonezi bwe batobe baazulanga obulwadde bwe batuletedde abazungu tusula ku biti kumi nankani bonna bonna ba mp abasajja abali mu myaka gyange okuva ku nkaaga nsanvu byenyuma babitegeera kujja kuba naabato abayingidde mu nankani bazzaake bebasuzi ku mufaliso nozi olaba n'engumi ze batinkuulwako obuti twatudde kuteesa bakuba bukumi bannaawe butebe twakulira mbulamu nga tetweyagala nga tuli balamu walidde akataasa ka miyembe asala essanja lye teyeekanga tebanagamba bati muzeeyi yasogoddwa omubisi guli awo kati mbujagala nkubuuze okuva mu kyamwaka guno gutandika wakanywa eccupa z'omubisi mmeka oli ku soda gwe baateekamu byotamanyi maama akamula olaba subi menvu kati fisico zakolera okwo abaana abawala bazikolera mu kapiira omukazi yasiibye alima ate kati ali ku mubisi agira bwati ekifuba kyonna wanaabeeranga embogo oyo nno yennyoko omulamu omuzibu kyokka mmwe kati mudduka ku luguudo bw'omala okudduka n'onaaba ate sa obulamu obwobwobwo sekakiti yaga atayagala kubuddamu n'essebo bwali bulamu yye naye yakuliramu ebyo tobulyanga abinyumya twavuganga gogolo empale neeyulika yonna eno neeno ne wasigalawo akaguwa akakutte ate nga ku kyalo otambula bonna bwe bali banno akapiira ne kakwajja bakabyayi naye nga katambula teri amenyeka allah n'atukuuma netusobola okuwangala netubeerako ku mulembe gwammwe oguliisa ejjiiko nze ejjiiko kugiriisa njirabye bukulu ziziko nzirabye ngenze mu bisulo abaana baliisa ejjiiko eddagala ly'amannyo fe tetwasinyisanga bunankani yukiyuki kati babawadde erimalamu amannyo myaka nkaaga sikuulanga ku linnyo olwaleero omwana atandika okugakuula nga ali mu primary kati mulina amazungu alhamdulillahfe twalyanga oligino nolya n'ensujju ngaeringa eri mu kasukaali ne lumonde maama lumonde gwe bayitanga kyebandula okyamujjukira ate kawogo byonna babyonona babkadde mbuka bintu byaffe byonna babyonoonye
Oli lumonde bamute munno na mwasa mu bwatu no olabe nnuru. Sukari yennyini ng'omulaba ali munda omutunako n'eriiso ng'empeka ya sukari ya lumonde ogiraba. Kati ono dimbuka olyanga ali ekigaati. Obulamu bwe twalimu mubuvuma naye nti olwo bwali bukadde naye baba ng'enkoko bali ayajjindo omanyi kye bayita jjindo kati mulya buweza omwezi babugunda mpiso mulya mpiso nawulidde jjo wano omwana asomesa toilet paper ziri mu kansa sigwadde omwina gunnankati nti ogikozesa emyezi ena n'omera ensunda emabeka wenna tebuzikwateko kansa gye fetwagiranga bikookooma byaffe abato nga bakka ku ttaka genda ovuga emmotoka ate nno okugambako ndigenda ovuga emukanga n'okuvuga toyagala weekulula bwekulizi wano ku ttaka bwoti naye n'otunulawo nga ddala emmotoka ogivuze buno obubalansi n'obugattagatta oti gwebikka ku nankani ku mmotoka yo obuseerezi ogenda obikka bubikke nga ye wooli wagenze dda ebiwuka nga omwana mulamu naye avamu ekiwuka ekiringa olusiringanye nga talina wamuluma kumupiira gwakubako kukigwa ne bagenda mu maaso kuba bonna babisuula baga mwana yavuddemu enfaana nti wamma muzanye abadde agenda okuteebwa oba goalkeeper enfaana neegwa nabati wali goalkeeper mulamu yekiwuka yoza biri muli bijjudde batambuza bigere bagenda kuwakanya mailo nga mukaaga ekikula kyekigwa twali akobye twalimugenda mutamu kuwakanya ku bigere ebyasigala byababisayi nga tuli balamu obulamu bwesimanyi nti tuliddayo bulaba mu baana ba leero enkuba etonnya abaana balemedde mu lujja banaaba nga teriimu ggulu litta bantu era ng'eggulu bwe litta omuntu bagamba nti bali musindikidde libaddemu n'ennyondo n'akakoko maama kabako eru mpozi anna mbu n'ennyondo mpozi ya muti ya kyuma naye maama babafera ate nammwe twawangaala obwaffe nammwe mwawangaala obwammwe kalimu yensi gye tuyiseemu bw'otomanya gy'ovudde okaluubirirwa okwebaza w'oli buli ali wano ayagala kwebaza ate nga naffe twebazanga kamba nkyukende wa musa kati musa alengedde omuliro gwali kintu kikulu n'olwaliyo mukyalo omuliro gukyatukolera ekiro aha agamba bishahabi tulabye ashihabu kitegeeza ki kisiki makulu nti saidi emumuliro saidi emutekuli olidde muliro gwakolanga nnyo abattanga ensu ekiro kati muteekako masannyalaze ensenene tebannammwe tebakyafuna nayebana muzituseera ate kati muzitaddemu eddagala eryabafumbu zireke kuvunda tulya butwa kati ensi tetekyategeerekeka fasad fi lard n'agamba kabsi makbuusa maakhudhu min asliha kakati ashihabu tulabye kiki ekisiki kabasa shei'u ono ekisiki kyayagala okuleeta kya bika bibiri eitha yagenda ku muliro oli gino ogwabali si kujjayo kisiki kyabwe wabula kugenda na mutiibwe ateekeko kikole ki ng'akoleeza kasigala so si kugenda buli omu bw'anajja ng'atwala kisiki abantu 10 banaabagiraki kakati waliwo kyetuyita mu ilmu lbalaga al iktibas iktabasa shei bimaana bw'oba owandiika ebiwandiiko owaliwo lw'okwotinga ebintu by'omulala n'ogaa nti haji kyanjo allah musaasire yagamba n'ojjooka etikkanga bwe yakoogera n'okakuba mu bibyo tugamba nti iktabasa afunye agize ki akwewoze era okateeka mu quotation ki max nti kano si kange bigambo byagundi tugamba nti iktibas
Adi, yobada yogiri yebibie, naka zula, nga nako kajakumu yamba, naka yola, naka gatao. Ero kateka mu, mkubabu itabu quotation ichi, ndiyo kakuoti nzi, mkuoti nzi, sika ko. Nolidi, kakati nono ektibas, nchi agenda kufunu uruku, urutali uoli, agenda ajiriki. Kakati vyorulimi, nasagala atebata wanyanyo kubanga. Tituli mkusome sahili muyaru ya rurimi. Na yengu rurimi runyuma. Mbobolu tege de runyuma. Duine ngiri ya runa ruo. Na gamba nti mubeirao ngende kumulido. Ngo mwami umusajja. Kitegeza nti umusajja ya soboro gendo kutaputa. Mufawa, muragawa, mwagalachi. Benaba sije yu maulide. Au oba ati kumbishi habi kabasin na avali itila ye chisiki chachi chomuliro lahala kumtastanun namwe musoboro kufunu kwa mwe mkorechi kakati chuchiku tegeza chinti umuliro ogwo obukulu bwagwo oluusi bwagule ngiranga nga sigwa nabano nga baguje kubannaabwe Guze kutambula kati abange salamu aleikum ti wa aleikum salam namwe musuje wano nti nafe mutuwe ko kumuliro tuli wali babanga ne stages nti mvira mujindi kati ebife ebi ebimu byasulwanga mu ngabantu babimanya nti ha toyinza kuyingira kiro no yingira muki wane Masaka Mulwera toyinza kumanya Lwera yabotoka Yawidi, tuweza kumanya mwuramu, mwurimu nsore nkambwe, tusule wano. Kati, abantu nga bamanyi stage zawe mweba giraki, ndi tujja kusula hawa. Tujja genda bulaba ngo muntu olinya wo giraki, bulaba. Asajja beda babo nabona nensi. Waliyo Masaka ya bumburu kusia abantu be Masaka kati tu, twabaziza ku Rwanda. Tunamala kukola ko, ari twali tukyalikola ate neyiwa. Kakati abedda bayitanga batya kyavaga nti temujja kuyita Mulwera nti mujja kuyita Gomba mugende uliye musajja agende Masaka bamuyisa mubende abataka bamugende nti awafa omaze banga kimuvubuka nga tuli nti myaka nga 10 hey awafa kati muyite mubende mugende esemba buli mujja kugwita ya rabbi Bigire, aina mukazi. Kati nno jukira, oluusi safari eyo tojibeera mu. Otambula ne banno lwe banaatambula. Mugenda ddi, wali abagenda eji nti mundeka. Olw'ebyokwerinda mu kkubo nti bw'obeera obw'omu. Sebuyise bw'omu. Nsega yebika. Kati toyinza kutambala kkubo lya kika ekyo bw'omu. Kiringa mwa bo mu butali abe Kampala bagaba begatana bimichana bimichana begatana ebegine mulumba obo kitegede kale mugendera mu jamaa banno bakugamba nti fe tujja kusimbula ku juma tuvuba gamba te mundeka obo kitegede lugendo runene okutambula okuva wano ogende mbalala omuntu omu buka rubaka nebo bera Baganda bafa abanna Rwanda bajjanga kuno okukola. Olidde tukuze nabo nga bapakasi bali waka bakola. Naye lwe banaddayo e Rwanda ogenda okuwulira nga ab'ejjindi beegasse n'ab'ejjindi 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 bessa mu ki? Era ne balagaana nti olikomawo mwezi ki? Tewali masimu. Tusisinkana wa ne bakomawo ne baddayo ne bakomawo ne baddayo nga bagenda e Dubai. Mu biseera ebyo Uganda yali Dubai. Mwagala kunkubya. Mwagala kunkubya. Kati bwe tudda mu byedda. Falamma jaaha bw'amala okujja wali omuliro atuuse. Olidde. Nuudiya akoowoolebwa kiro. Anburika man finnari ngoli wa mukisatu sawa lyo muliro guno Allah barakallahu fik ngoli muntu wa mukisa wa man haulaha nabali ebali wago ba mukisa bali
Basigadde wali. Muri ba mukisa. Allah. Abamanya abambaga amanti ba malaika abaliwo. Muri ba mukisa. Tichigana ba malaika na wanu wetuli bwe bali nje tubalaba. Olidi. Kati Allah subhanahu wa ta'ala ganti musajja guli wa mukisa kujja mu kifo kino. Nabali uibuno wonna mukisa. Olidi. Kubanga Allah yagamba fi boku hatin mubarakati minashajara. Suswat al-qasasi. Ndi yatuka mukafakali mu mukisa wali umuti. Sina ka imagine jamu jemu bintu. Si kinene ejo busubuzi. Wali wo muti. Musa agenda okuulya mu muti wa gulu wavaayo eddoboozi erigamba oli wa mukisa aze wana awali omuliro guno n'abali ebbali waagwo omukisa gubakoze eki gubakutte muli bamu wa subhana rabbil alami wa subhana allahi rabbil wa subhana allahi rabbil alamin erinnya lye litukuzibwe Allah oyo omulezi w'ebitonde byonna eddoboozi likola ki naye Musa tiyewuunya training gye yalina ey'emyaka 10 yalundanga mbuzi eyo mu ttale ng'awulira abataka boogera Musa kubeera mu ttale yayigirayo ebintu bingi nnyo obuuzanga abalaala abo balina ebintu bingi nnyo bye bamanyi ebiri mu ttale ebitali ye ne waffe mu bibuga ti akasaka kaawo tokayitamu saawa musanvu waliwo esota gyolyawo ku ssaawa awo liteeka okubanga kati essaawa eno lizze kuwota era bw'ogendawo olisangawo baba bamanyi ebitundu byabwe mu ttale eyo bamanyi obulamu bwabwe bwa ttale kati Musa okuwulira mu muti nga muvaamu eddoboozi tekyali kipya gyali mwana akulidde wa mu ttale okulunda gwe emyaka egyo gyonna ogiyita mmere omulaala aba mugumu omuggo ng'agulina ogendangayo ng'ogenze kubba mbuzi baliza mayiti era omulaala omuyaga munne yamugamba banzibyeko ente muganda naga banzibyeko ente amugamba mwe muli basiru oddira otya owebaka otya mu nnyumba ente n'esula ebweru nekusula nayo munaawe olunda ene maali yo ogyosibere lwaki tosula weesula oyingirangayo ng'ogenze ku bbante si be balaala abaleera abaliwo basula mu nnyumba omulaalo n'ente ze ananaga ananaga enkongolo omulaalo n'ente ze omulaalo waabeera ente ye gw'olowooza yeebase mu nte muli n'ebyokwerinda oba kasaale agenda okuwulira nga naasitukamu naazirambula nga naafi kasaale oli mukulunda obugagga oli mukuuma tivi mu nnyumba miliyoni 5 ziri bweru lunda omanyi taata okulunda kwegatwakoppa omulimu ogutali gwaffe wanoosanga omusajja nga bamubyeko enkoko 10 n'omugamba nti baazitutte batya wabalabye nti anabadde mu nnyumba ng'okoze ekintu weebase kigamba alunda yeebaka waliwo akuuma nti tewali zonna bwe baaziyodde nti ojja gaggawa tumanyi nti omulaalo n'enteeze enkoko 10 balututte mu kiro kimu nti babbe baazitutte nga ggwe okoze ki gwewebaka ennyo kitegeeza nti bali balina obumalirivu ku kintu kyabwe
ateje emirembe gyabwe azukka kekiro natambula tambula mbwaki agenda okuwulira nga zonna weeziri zimumanyi azimanyi ananaga enkongolo kiri ufuguma ate nze ente nzeewuunya bitonde kwegamba byonna ebitonde bya Allah byewuunyisa muzeeyi wano Allah amusaasire ayinanga ente eyewaka naye bw'aba ng'ali ku pikipiki temunaana kulowooza nti akyami neetandika okukaabeeka nga nomumanya nti keekaabya alabika avuddeko ku pikipiki ajja emutegeera agitegeera kubanga agimanyi agikwatanga kiki ajagala wallahi ne bakola omukwano n'ente eyo era mugenda okulaba ng'emasa geeti ajja atambula muga nti nze nategedde nti avuddeko ku pikipiki ayambuka omutaka yatubuulidde gwe kisolo ki mu dduniya ekikumanyi nga n'abantu tebakumanyi ate baali kutegedde okugenda okufumba emmere yaabwe otwala ntwale subhana owulidde ekigambo Allah kye yayogera ne Musa ye subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi bagaiti kyogereko nti sisaala erinnya lyo ndi naafi ejjana nti Allah ajja kumpa wulya Allah ekigambo kye yakozesa wa subhana llahi rabbil alamin baga yayogerako nti alhamdulillahi rabbil alamin ng'omaze okulya ndi aa wulya ebigambo ebyayaniriza Musa ekigambo kiva mukamwa kaani ani ayogera naawe baga yogerako ku subhana maskini gwe maskini yogerako ku subhana bakuleete ku munaana ombuulire eyakutonda wa subhana llahi rabbil alamin kikigambo kivamu kiva eri Allah simanyi obiwulira yezikiri bagituwadde mu swala subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal azimi gyogereko nti nze sisaala eswala oyina egyo yajeneza gye tukusaalidde abantu balina olumanyiro manyiro mbagala jjananke olwokuba tubawadde ejeneza ate omwana wa haaji mulimu betusaaliranga naye bali ku miranga ate bano abaali b'emmere ne bajjayo ku ensinga ebuuseeko aya kati omuntu atasaala omusaalirako emmere yemulya yaaki oyo mugizireeko mugambe nti eyoyo dduwa sijja kgenda ti waali ogenda okuwulira nga bagande hajja ti rutemye noga alhamdulillahi rabbil alamin ng'otandika kubika maama ompulira mpulira weemulugunya mulugunya eyo toteredde kikyeki weekangakanga ki abakazi bajula okunzita ku aya eyo kati nze ngikole ntya bwe mba ngisoma ngibuuke maama mbuukewo mbuuka mbuuke Qur'ani bagaye tugisome warattile lqur'ana tartila tugisome nga twerattira tetupapa yetaaga kunnyonnyola wama arsalna min rasulin illa bilisaani qaumihi liyubayina lahu njagala omuntu amanye abantu abanyinyonnyolere sinnyonnyodde ako kapooti tewasikira ku jjajja ettaka lye baakuwa yiika ataano naafya ayinako 25 singa Allah aba akusonjodde bye wajje ku kitaawo kasita oba okyayagala ebyokufumbirwa ne bagaa nti okkiriza okumufumbirwa ku lwamahari 15 zaakuwadde anaafyaga nzikiriza okumufumbiza mwanyoko ku lwamahari 15 zemuwadde mu kash bamanyi n'okwongerako abentono kash kuba bo tebabanja tuboneboledde buuma buno bano ab'ennyingi batera okugamba nja kuzimalayo owa kash aga nti nze nkasuulirawo ate 15 wali waddeko 2 kaakati Allah agenda amugemulira omanyi Allah nga yakedde sibukuwa aba yakakutwala omusota gye gukubojera muli munku
Chava ati wakamula gebi hapa. Biyubisira mtimwe kuika buli mwa buli ya munne chaina. Kakati nafi nga akaba muga akabye nga yesi be ekanzu ajiteka ke chai nga bibabuja ndiaba. Oli abadde bani nga abadde mwana muto nti bano be basomesa ennaku zino. Arimo busubuzi bw'amataka. Alabika yali agala kubba mukazi. Bamanyi n'obbaloga kati omusota gumuluma bulijjwa guluma afa. Abo baziika nno. Obawulira ekiro. Obawulira wewe basi. Obo bwe butira ddala abaana baffe. Kati kakamusi bulogo. Ngo gandi baliga yankona. Kati era mukyala yangandi. Kati abasajja bajja kutta abaana baffe. Boti mbonga tebatutta. Ekiri emu mbalenzi n'abalenzi mubazaala. N'abawala mubazaala. Mwe bamaama baffe mukkirize. Ebyo nno binkyayisiza babadde bakwano bange. Seeka osomesa bubi kakati ayanze nzijjemu mbasomesa emu bimunabimu. Afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'dhi. Ebimu bitunyumira ebimuntu bibikaawe. Ebimuntu bibi. Wala talbisu alhaqqa bilbatil. Batugaana okutabula ebiki amazima n'obulimba. Amazima geego ngajja mu bulimba. Watakutumuna alhaqqa mwagala ntuulira amazima. Waantum ta'alamuun ngati mbutuufu. Namwe kintu mukiraba kiri mukasana nti kye tukola ku mulenzi kye tulina okukola ku muwala. Mwababuza nti tumuzaale. Omwana yajja n'abagamba n'ababuuza ebintu tubirye. Lwaki mwasaba bitono kakati nno naye kaali ebibye. Wano Allah yamugemulidde. Allah bw'aba ayagadde omuddu we akukozesa ebyo. Kyali yeegenda okugira oli bapapa. Bannaye mwannyinaffe afudde. Abadde nno yakafumbirwa emyezi si miwanvu. Pulesha zeze mukubi. Katafunye lubuto. Kakati kituyina okukola kyekiki. Tugenda kugaba bintu mu sharia nga bwe twamuziise mu busiraamu. Era obusiraamu bumugguse. Abadde n'omusajja nti abaze naye emyaka ebiri. Abadde naye ng'ali mu bufumbo. Babadde baakafumbirwagana ate kyogera. Akiiba kiiba. Nti abamuwa emmaali. Nti ettaka maama lyeyali yasikira ku ssengawe egindi e Kalonga. Iika agataano. Mbumu wali mwagambye ayinako abiri. Waliwo abatabikkiririza mbagamba mbu. Bwagambye ayinako abiri mu ttaano. Omukazi talina mwana. Ate abadde ayina ekizimbe kye. Kye yazimbe Nansana. Nti agambye bagenda kugaba n'emizigo ayinako haafu. Kinene. Kati kitawe kyababuuza ng'abitwala wa. Bwe yali ajja teyazaalibwa. Ekyabakozesa embaga mu mulaga abantu kyali ki? Bane tukkirize tutunule ku ddyo ne ku kkono nga bwe tulagala eby'omulenzi. N'abawala ennaku zino balina ssente. Era abaana abalenzi babawasa balina ekigendererwa. Hadisi yabata nti omwana omulenzi awasa omuwala olw'ebigendererwa. Ayinza omuwasa olw'eddiini ye, ayinza omuwasa olw'obulungi bwe, ayinza omuwasa olwa famire ye, bantu balungi, ayinza omuwasa olwa kashi we. Mwana muwala yasoma. Allah n'amumma omwana taabeera musajja. Bagambye abatazaala tebagumba tebaba na basajja. Mukazi mugumba naye ssente agirina meeja mulamba. Kati ogenda mu bya meeja. Namwe mwongereza okwo mubuuze baseeka abalala bwe mba nsomesa bubi. Bwe mba nsomesa mubi mubuuze seeka kyeyune kyabagamba kyemutwala. Mubuuze baseeka Sekadde, Seeka Nuhu, Abu Najiba. Abo nange be baseeka bange mubuuze abo. Umaru Swidiki. Kibana baba bagambye ebyange mubisuula. Naye bwe muli abakkaatiriza abaana abalenzi mutandika okulumba. Babagamba abakazi bana wasayo babiri bakuzaala babiri ba ssente.
Numba yambi kuwa nabwe. Yeah. Chinti zaabu nizifa toke, kari agambye. Katika kende mu tafsiri. Vyo yuna yu tafsiri, wakube yaba antubajuro kumbobu kubi. Anaye, usila mtebuso meseka. Nabi yunu sunibu yali adduse mba. Antubajuro kutundusha. Angala kubani mbabulimu. Seka msemese bintu bitigiri kika nebyo bya mu busilamu kirizo busilamu ya yuhalladina aman udkhulu fi silmi kafa mu ingiro busilamu bonna mureka kuyingira ko bununwe mureka buli bibitandikirwa ko ngofu kasofu ngofu bidu nono mu onogwe mwazadde mwana wamwe aba abakazi abalala basatu bayina atali mu wala wamwe bajja ku abana bano babwe banakula ngate mbakalubiriza bajja kubajjukira inshallah. Tuseme subusilamu kuyungagana siku kutula. Anage Allah. Allah yagabe ebintu byabakazi bichatulemedde wawe. Kaye katutambule tulabe musura ya fe. Mama mpuli ya tulimu mativu. Neba nono bwebali abawala bajula okunzi tubusi. Abali bampa makanzu kati nayambala makoti. Aga yani Maria Fiona wajigabi isa si nze banange. Eh? Allah yatutonda ye yangambye mbabulire bwentyo. Kaye tugende maso twakomye ku aya ya musanvu idh qala Musa li ahlihi njagala mujukire Musa lumwa gamba mukazi we. Musa bwe yali ava e Madian e wa Nabbi Shu'aib yamali emyaka 10 ng'akola obupakasi alunda embuzi ebyaliwo byaliwo mwabiwulira yagenda atya yamala kutta muntu yali ataasa bwe yataasa n'amukuba n'afa ate nga Firawo yali mu ntebe ne bamunoonya n'atema. Eyo gye yalaga gye yafunira omukyala muwala wa Shu'aib yamulundira n'emyaka egyawera wakati w'omunaana n'ekkumi. Ali ku mulimu apakasa bamuwadde omukazi ataakomawo ewaabwe. Baba bajja batambula batambulanga kiro olw'okuba nti n'abavuzi b'emmotoka ennene baganye okutambula ekiro mu emipiira tegikola ki? Omusana tegugiyisa bubi. Kale n'abaana b'Abawarabu bayina ensi ya musana. Kati ekiro kyabanguyiranga nnyo okutambula. Era nga mu kalicha y'abataka bakuma emirire ebweru olw'okuyamba ku batambuze mu ngeri ki nti muyinza okuba ekiro mutambula nga waliyo enkuba. Bwemba mwagala okweggama muliro gwe gubatangaza nti wali waliwo abantu. Abantu bakumanga nnyo emirire egyo. Kaakati kimu ku bibiri okugenda ku muliro ng'abagenyi oba okubeera nga mukusabako nammwe mukole ki? Mugende mukumu ogwammwe. Obulamu bwali nga bwakyalo nga bwe nagambye Quran eyogerera ku bulamu ddala buli obwaffe obwasooka. Oba okutegedde? Waliwo n'obulamu bakadde baffe bwe baawandiika nti baabuyitanga Stone Age. Nti emyaka egyakozesanga amayinja. N'olwaleero wano ewaffe mu Uganda tukyalina bu Stone Age bungi. Oyinza okusanga nga Nafi ayagala okuteekayo kateni ye mu rumu ye. Naye ng'ennyondo ewaka ne ku kyalo tekuli. Kyava agamba omwana ndeeterayo ejjinja eggumu. Tukyali mu mulembe gwa Stone Age. Olulimuleetera ng'agamba nti njagala eggumu obulungi. Omwana alireeta nga Nafi ekizibu kye kiggwa Stone Age. Tukyali mu mulembe gwa mayinja. Oba okitegedde? Ne bwe oyagala kufumba chai wano ofuna ejjinja n'ogagatta ne gaba asatu mu njogera enganda bagamba akoze amasiga. Ng'okola kitutwala Stone Age ewaffe wano ekyakolerawo ddala bulungi. Bwe oyagala okuwagala ejjambiya oba okuuta ekigere ejjinja likyakola omulimu mu Buganda wano. Akambeko okawagala ku ki? Enkyakya zo ku ki? Bwe oyagala ennyondo? Jinja. Oba okitegedde? Kati tetunnaggwamu mulembe gwa kozesa mayinja naddala ne waffe mu byalo. Oba okitegedde? Bw'obanga emmesi zikutawaanya oyagala okuziba ebituli jinja. Owulidde?
Alhamdulillah, Allah yatonera mayinja. Toliyebazanga ko neri ino mulimu. Ayagala okuzimba mu kiwonvu. Mayinja. Stone Age. Enkokoto mwagala omufuwa mwabere aleke kutagala tagala koma obata wanya mayinja. Bamayinja agandi kale nolala ovangayo. Simeule. Tewe mizimu tejicha jannyo ngadda. Andi lulija waganya ngataka neka tibagala basibe no broker neno broker. Kaka gani kakati ovangayo. Nekulumbe tebajja edda bajja nganga muli mulumbe mbone balinya kubajjukulu. Nibogera byebagala. Kati semindi. Abaana batabula semindi ne bati n'enkokoto n'akatimba wamajjajja n'anywera. Kyagambye nti Musa idh qala Musa jukira Musa luyagamba li ahlihi nga agamba mukazi we. Kubanga Musa bw'abaava amaze okulunda ewa Shuaibu akomawo ekiro ajja atambula ne mukazi we. Kati atuuka awantu alengera omuliro kyava agamba mukazi we inni anastu nara nengedde omuliro guguli. Okulengera omuliro kitegeeza nti awaliwo abaki abantu. Omuliro yali sayini nnene nnyo n'olwaleero omuliro mu Buganda nga bwe nkugaye tukyakuli mu mulembe gwa Stone Age n'omuliro age owulidde. Omuntu olufu nga bantu bagambirawo nti tukuma ogwoto toyinza kusaba bulangiti nti nasulawa abaana olumala okuba ekyoto nga bateekako binika ya kyayi nga wotegeerera nti nannyinimu ye yafudde bakikuma wakati ekyebbalibbali noza kyabakyala n'abaana kiwe kiri oli Muganda ndowooza ogenda oyiga oludde mu Buganda. Agambye nti inni anastu naran mukyala nnengedde omuliro saatiikum minha bikhabarin nsaba mubeereko wano ngulumbe ngende nzigyeyooko ku mawulire. Lwaki nti semaka bw'abeera mu nnyumba ng'ekyoto kiri bweru abakimanya obudde bonna abatambuze balina kye bajja omubuuza. Abeeno assalaamu alaikum warahmatullah fe tubadde tubuuza ekkubo eritutuuse Masaka wano tukwate kiri kye tulabye kyambuka oba tukkirire wansi owidde. Bwe bulamu bwaliwo obudde obwo nti amugenda mu kitundu kye Masaka ewaani nti waguuni nti mujje musule munaakeera batabani bagundi muvaawa ani tubakuamudekire baba tebabamanyi nga babalagirira ni mukwate ekyo empisi zijja kubalya kati saawa eno zitambula kati agaa nti mubigira mbeerako wano nja kubaleeterayooko ku mawulire ndabe we tutuuse baatindigganga eŋŋendo nnene okitegedde. Kati buzibye oyagala nnyo okubuuza abataka b'omu kitundu ekyo kiri kitya gye tulaga. Waliyo emigga, waliyo ebiwonko, waliyo kiki, nsozi z'amaanyi, tusobola okukiibakiiba luno tuluyitako tutya tuguka eri. Simanyi owulira. Alengedde omuli abagaye mubeereeko awo nja kujunda emala okusaka amawulire wano awu obasse ekyo atiikum bishihaabi kabasin nyinza okubaleetirayo ekisiki ky'omuliro. Ekisiki kyaki bakole batya okireeta kukolaki laallakum tasitaluun obaoliammwe nammwe muyinza okukolaki okukuma ogwammwe ne tumala okuwootako olidde. Wano yagamba anastu nara absartuha ne ndabye omuliro mu fathu lkadir eya Shawkani yagamba nti anastu nara bimaana absartuha
nengedde omuliro guguli la'allakum tastalun agamba nti tastadfiuna biha min albardi namwe njagala mufuna akabugu mutuwoneki empewo yuqalu abarabu wawe bagamba swala biha oba swala binnari gabagasa yasla nara صلى بالنار او اصطلى بها استدفا بها نتي ayagala kabugumu ngakati olwalero mwe bomubera mu mpewo muteka kochi koti air conditions zezikola ndeyako nti tutere mugwa akabugumu bali se bakabugumu kawe kalinga kanku ndo olide nabbi wa Allah muramba alikungu origino obusilamu bwakira mu origino Obudde agamba nti shihabu kitegeeza ki asulu shihab abawarabu bali abedda bajjajja nga tuli mu lulimi lwa Western Age olwenku rudun fi ahadi tarfaihi jamuran wal akhara la nara fihi nti lubaluku nga ku nsonda y'oluku olwo eriyo omuliro ate ensonda endala teriiko bakiyita shahab wano mu Luganda tukiyita ekisiki oba akasiki oba naafe obitegeera era mwe muva embaga nga akasiki akasiki ako kamanyi akasiki kembaga mukasulamu kajja katya nti bajjajja fedda bwe yazaalanga omwana tewalinga masanyalaze nga n'empewo ereera nnyingi kati maama ono azadde yakumanga akooto mu nnyumba empewo yalinga nnyingi enju ziraba ziza takataka bimu bisubi bibateeka musanja kati mu nju omwo mwabanga mu akasiki obusiki obutittiriri ne bateekamu ekisiki ekinene obutono buno nga bukuma ekiki omuliro ogwo nga teguzikira guli kumpi ne maama ono weyeebase ava okuzaala alimu empewo olidde kakati omukyala bw'aba yazadde naddala mu myezi nga gino egya winta gye tulimu butiti nkubeekera kutonya akasiki kano kateeka okubaako omuliro nga tekazikira afune mu nju muno akaki akabugumu oba okutegedde kye bayita nti ako ke kasiki kabanga bwabanga kyabanga kyoto kya mukyala agize eki azadde okusobola okumubugumya bulangiti tezaali nga kati ate zaali ludda bulangiti naffe twakazira ebikunta byabanga byabagagga erulwanyo lwajjo sanja kwebasula bisubi subhanallah ebintu byetunyumya waliwo bino kati byemunyumya munyumya bya modern munyumya olwanyo aluteeke muki baalukanga ekirago byayi ne babirukamu omukeeka kakati ne baddira wansi essanja ne balikola ki ne likola ng'omufaliso kakati ne bateekako ekiki ekirago kungulu ne bateekawo omuti ogwawula akooto kali naki n'obuliri abannange kati nze mbakuli nti abannange bino bye mulabye byakajja abo be munyumya bagagga ab'olwanyo bagagga be balina amaduuka mu matawuni yafunye n'olugoye lwasamu olwanyo la ilaha si lugoye kutiya kadeeya bakayitanga kadeeya kaleero bano simanyi bwe mbazzaayo kuba emyaka njaga bateeka mu nsanvu emabega maama wali olabye erumu nakyalako awantu nga waliwo abaana abawala abalungi nasanga basala ssanja eyo yo mu kiganda eyo
Jenadu kilolitalo lwa amini. Kwe kusoko okulaba abantu abasula kusanya. Kakati, bafulumye kadde. Nkuku njiziba tawanyi. Bawi njize pia. Allah. Ngamba muna ange, dino bali kuwala wa. Ndiya katumbo guliri. Allah. Wallahi lazim, nafe tuwali surangako. Hey. Tuwaso manga mutamu. Netuluke bitanda bya ffe bya miti. Waseka wa fe Muhammad Matovu. Nitugenda tusali sanja. Nitulisibira ku bitanda bye tumaze okukola. Mama, buliri obuwedde emirimu. Mama, tolusulangako. Okujjako bweri kula lina ebizibu bibiri. Liwunya.